oyinza okwesanga ng'omusumba ono yafudde ng'okufa kwe yafudde kwadde kwa ddogo ng'oli yateekako amasaati ku mufu eyafa n'agamuwa gatwalire mutabani we agambale kubanga agamu kirooto nti yalwana ogambula ne gamulemeramu. Agamba yalwana okusumula amapeesa. Kitegeeza lyabaddemu eddogo. Kuba ngeri gy'olwana mu kirooto mu spiritual realm agamba yali ava nakuweereza oba era ava nakuweereza ndowooza ng'amaanyi alina mu kirooto mu spiritual realm ng'ali strong naye alwana okweyambula. Teyagijjamu ate ennaku ntono nnyo. Yafudde bamuzise last week. This week naye olaba gamba Yesu buli bw'abikula ekintu wabaawo amaanyi agakijjawo. Nkusabira mu linnya lya Yesu nkusabira buli nabadde akupulaningira okuyingira entaana togenda kugiyingira kisera kyo. Nkusabira olwaleero mukyala gw'omusajja gwe nkusabira buli yenna abadde asima ekinnyo kigwemu Yesu agambye aggulayo olwaleero ndiggula eri amagombe ŋŋambye akugula eri amagombe olwaleero togenda kufa. Ŋŋenda kusabira essaala olwaleero buli kizibu kye wafuna kyonna nga wafunira mu kirooto nga wafuna ekizibu kyajjira mu kirooto kikoma lwaleero kyonna kye wafunira mu kirooto kyonna. Bameka ng'oli wano nga ekikutawaanya wakifunira mu kirooto wanika ndabe kumbi kanisa yonna kati togenda toddayo nakyo mu linnya lyani? Nkugambye nti kyofunira mu kirooto kivaawo na kusaba. Ono omwana yafuna siriimu tiyandifunye siriimu yamufunira mu kirooto. Kati kankulegere lwaki okufa kuba kungi mu Desemba. Sitaani agala afuna omusaayi mungi azze obujja emizimu gye eginaamukolera omwaka oguddako. Ontegedde kankudiremu okufa kubeera kungi nnyo mu Desemba. Lwaki? Sitaani ayagala omusaayi gubeere mungi nnyo asobole okuzza emizimu gy'obujja eginaatandika guli omwaka ogujja. Kati saagala gwe mulokole obeere mwogo omusaayi ogenda okuyiika mu linnya lya Yesu. Togenda kufiira mu accidenti. Kati nuli kankulage oyinza ovuga emmotoka mulimu n'abantu mu mmotoka omuntu n'asala mulundi gumu bw'ati n'onoonya omuntu asaze tomulaba n'osiba omulundi gumu eku bw'atabeera Katonda osobola okutomera ate bw'otomera teri n'omu avaamu mu mmotoka omwo. Lwaki? Sitaani gy'emizimu gy'asindika egyo egitambulira mu makubo ne bagifaanana ng'abantu n'olaba ng'abantu nga si bantu. Egyo emyoyo gy'okufa tugyokya n'omuliro. Gamba gw'okufa weeyitaane tukwokya n'omuliro olwaleero. Gamba nti ayi Mukama tugenda mu nkambi eya Sitaani n'emizimu gye gy'abadde ategese okusindika eri Uganda, gy'abadde ategese okusindika eri famire yange, gy'abadde ategese okusindika eri obulamu bwange mu linnya lya Yesu. Egyo emizimu ngisazaamu era ngimenya era ngikutula mu linnya lya Yesu.
nze sigenda kufa, sigenda kuziika, amaaso gange tegakola mu ntaana yonna, mu linnya erya Yesu. Mukama akusumulule mu linnya lya Yesu. Ebiseera ebisinga buli lwolabanga omufu ng'akwambaza olugoye kubeera kufa. Teri mufu eyafa agaba olugoye n'aluwa omulamu. Bayibega nti omufu abeera mu baki? Buli lwakwambaza olugoye akwambaza kyambalo ky'emagombe. Gamba nkyeyambula olwaleero, nkyeyambula. Gamba nti ayi Mukama, buli kyambalo kyonna omufu kye yannyambaza mu kirooto nkyeyambula olwaleero, nkyeyambula olwaleero. Buli lwolaba ekyambalo kyonna omufu ng'akwambaza ekyambalo kubeera kufa. Yesu akubikkulira n'agamba mwana wange, omufu aleese omwoyo gw'okufa, endwadde eyamutta ekulumbye, zuukuka osabe. Sitaani n'alyoka akuwa otulo n'otandika, ayi Mukama, sitaani wa Yesu, musayi gwa sitaani, nkusiba nesiba, ne wayitawo ennaku ezi n'ofuna endwadde eyali ku mufu, bakutambuza mu malwaliro gonna, tosobola kuwona. Lwaki? Eky'omwoyo kivaawo na mwoyo. Nkuddiremu, eky'omwoyo kivaawo naki? Ky'ofunye mu kirooto kivaawo na ssaala. Tuli mu mwezi sitaani mwasiikulira enfuufu y'okufa, naye teri n'omu agenda kufa, teri n'omu agenda kufa. Yesu abikkula ogusooka n'abikkula n'ogwokubiri. Kyova olaba nti olwaleero abafu batandise okugolokoka bwangi. Buli agola aloota bafu, abaafa bamanyi batamanyi, aloota bafu, ab'eŋŋanda ab'ekyalo aloota bafu. Lwaki? Okufa kusituse, naye waliwo agenda okuzzaayo olwaleero. Nze omuwala eyannuma ennyo eyafuna siriimu nga teyandifunye siriimu, namusaba ku Prayer Mountain nampa obujulizi, nangamba musumba, sitaani alina olukwe. Nangamba naloota ekirooto nga maama wange yafa, nga ngamba mwana wange, lwaki obonaabona? Jangu eno ewange gyendi. Gamba amiina. Nanga maama, nzije gy'oli nzije ntya? Naddira empiso mu kirooto naye gba omusaayi n'agumuyingizaamu. Nanga mwana wange, ogenda kujja nga bwe najja nange. Yesu abikkula, mwana teyategeera kyabikkula. Naga ayi Mukama, nkwebaza, maama wamundaze nagambye ngende negyendi amata. Ne wayitawo emyezi 6 nkulaga kyebayita pulaani ya sitaani ng'agipulaaninze. Omwana ng'anoonyeza emirimu gibuze, asula akaaba asiiba akaaba, ng'afuna essimu ng'amugaa jangu wano emukono waliwo omulimu gwa kashiya sebasasula sente bweziti. Ng'agendeyo gwasooka ng'amugaa wandika application, ng'agiwandiika ng'aleka essimu agikira boosi. Wayitawo ennaku 2 ng'amukubira essimu ng'amba jangu ssaawa 2 ez'ekiro ku fulo esembayo nkwe ebbaluwa ye ey'omulimu. Nakuwadde omulimu, nakuwadde omulimu. Oli muwala mukozi, takolanga nako nno. Ku ssaawa 2 omwana n'agenda, asikaali n'amugamba boosi gy'ali akulinze. N'alinnya amadaala, olwayingira bw'ati n'asibawo oluggi, nga ne bw'okuba enduulu teri ayinza kuwulira. N'areepinga omwana, amala omurepinga awo yafuniya siriimu.
ne sirimu yamufuna ddi uyalota ekiro mama we nga mkuba omusaayi sirimu yayingirira Yesu buli lwakubikulira ekintu bwe kityo aba n'ensonga singa yali amanyi okusaba yali akimenya teyandifunye sirimu naye olw'obutamanya nekituukirira Yesu akubikulira ogusooka n'ogwokubiri omuwala afuna omwami agenda muwasa bagenda mu ddwaliro nga mulwadde mwami mulamu naye ng'agamba talaba ku musajja ye n'alyoka ajjukira tibamuleepinga namusaba ku lusozi ali ku lusozi anoonya Katonda naye nga ayagala kwetta buli lwofuna ekiro kyonna Yesu n'akikubikkulira aba akwagala n'amaanyi n'obusobozi bubeerawo naye endowooza yo esobola okukulemesa nimusabire mukaka nkusabire kubanga sirimu omufunira mu kirooto lwalota ekirooto lwafunira ki endwadde ekuluma olwayo ne bw'otambula mu baprofesa ab'enkanawa teri ayinza giwonya nga yava mu kirooto komawo eri Mukama mugambe sitaani mufuya kwata wano naawe Yesu kwatawo n'omukono gw'olwaleero endwadde egenda kuwona buli abadde n'endwadde nga wagifunira mu kirooto egenda kuwona olwaleero buli abadde n'obwavu wabujja mu kirooto bugenda olwaleero buli kizibu kye wafuna kyonna nga wafunira mu kirooto